Leero mujjako akawuuwo. Tubadde tuzze ku lwa bannaffe abo 8 wano ku kkooti e Buganda Road okukakasa nti tubasabira okweyimirirwa oluvannyuma lw'okubeera nti baakwatibwa nga bagezaako okulaga obutali bumativu ku lw'okudda ku mulimu gwabwe ng'ababoodabooda. Leero mujjako akawuuwo. Mwambale masiki okusobola okuuma obulamu bwaffe nga bulamu. Baali tebalina masiki abazungu abaafu baali mwemubasinga ssente temunkuba bifaananyi mwali mubasinga ssente. Twalinze kati sawa zino tugenda myezi anga bwebeere tewali masiki. Leero mujjako akawuuwo. Omukulembeze mujjako akawuuwo lunaku lwakusatu. Kubeera kujjako akawuuwo amanya nze Elton Joseph Mabiri Ssaalongo kituufu neesimbyewo ku bukulembeze bw'eggwanga lino Uganda. Njagala kutwala kifo ekyo. Gano n'amalala ge tuleese mujjako akawuuwo. Era awanyagana agawansi gabaayo gano awabaawo